Olina, chovado tumanyi ku Suzan Makula. Obadde okimanyi nti basisinkana ne Pastor Bujingo before Sauti Media. Obadde okimanyi bingi, njagala mbere nga nkubuulira oba nga nkunyumiza emboozi ya Suzan Makula Bujingo. Obulamu bwe bwonna ng'akula, yazaalibwa wa, basisinkana batya ne Pastor Bujingo. Balina abaana oba nedda. N'ebirala bingi nnyo ngenda kubeera nga nkutuusaako olugendo lw'obulamu bwe. Nzira mukwaniza wano ku Lux Extra Celebrity Gossip. Subscribe, like, share and comment. Don't forget to click on the notification bell obeere nga notified buli lwe nteekawo video ya celebo omupya. Mpozi n'ekirala teweerabira commenting erinnya lya celebo ki gw'oyagala mbeere nga nkuleetera emboozi emukwatako ey'obulamu bwe bwonna. Suzan Makula amanya ga matuufu ye Suzan na Makula Nantaba, nga amanyiddwa nga Suzan Makula. Suzan Makula lyava ku Pastor Bujingo, ye yali esalirako nga alisala kulinnya na Makula nga amweyitira Suzan Makula ga Bujingo. Suzan Makula mukyala media personality nga kwekuli Sauti Media, Sauti TV ne Sauti Radio, nga akola programu ya Junction n'abakyala basatu okuli Aunt Supervin ne Suzan. Ngena banga mbikutuusaako ebisinga kawo maasaawo. Suzan Makula mzadde alina omwana omu era ebisingako ngenda bambi kutuusaako maasaawo. Mukyala mufumbo baamala okukola traditional marriage ne Pastor Bujingo. She's a business woman, hard working. Elanga Suzan Makula mukyala musirise, mukyala wa bigambo bitono, mukyala alina true love, ali intelligent n'ebirala bingi nnyo. Suzan Makula mukyala alina emyaka 37 ng'azaalibwa Luwero District nga yakulira Kyebando Nsooba awo mu Kampala, nga dadi amuzaala ye omugenzi George William Serunjo Kibuuka, nga mami amuzaala ye omukyala Emelda Kisembo, nga mukyala mutoro nga we Fort. Suzan Makula mwana wa 10 ku baana 11, babazaala abaana 11. Suzan Makula yaddiridde omuganda nga basigadde abaana 8, abasatu baafa. Yasomera ku Kyebando Primary School nga somero lya government, n'asomera ku Kampala Hill Academy, n'asomera ku Kitante Hill School okuva senior 1 paka senior 2, n'asomera ku St. Mary's Bombo mu boarding. Nga ekyamutwaza mu boarding, mama yali ayagala nnyo amasomero g'Abakatuliki nti nno gayigiriza abaana eddiini. Naye yasomayo omwaka gumu gwokka ogwa senior 3 n'avaayo n'agenda ku Nalya SS gye yatuulira senior 4. N'avaayo nayo n'agenda ku Katikamu SS n'asomerayo elevo. Kati yali agenze e Makerere University omwaka gwe ogwasooka daddy we n'afa n'atasobola kumalako n'akoma ku mwaka ogw'okubiri, naye ng'ali akola bachelor's degree in commerce. Yamala kati n'addayo ng'akola bachelor's degree in journalism and mass communication, ng'ayagala kusanyusa maama we. Ekimu ku byo nga kusanyusa maama we kuba maama we yali amwagaliza nnyo okubeera ng'asoma oba ng'amaliriza emisomo gye, n'ekirala olw'ensonga kuba nti kati byalimu nti akola ku TV, radio n'ebirala bingi nnyo, era yeyagala naye agende akolere ddala kkoosi eyo ayongere okubeera nga abikugukamu. Mu bulamu bwe ng'atandise okukola, yakolerako ku Kampala Casino nga waitress. Oluvannyuma n'agendako ku Sai Club, n'agendako ku Pyramid era nayo branch ya Kampala Casino. Bwe yava ku Pyramid n'ajoininga Alpha FM. Naye yagenda atya ku Alpha FM? Yali agenza kukima birabo bya mwana we, ng'omwana we yali awangudde ebirabo bya Christmas.
Kati ya ugira kuna abantu yasanga kuba abantu bali bangi nnyo abazi okukima ebirabo nayo ugira kuna abakozi bo kuredi yeyo kati bayogera ko kona ene begombe dobozi lye ne bamusaba abelenga akola nabo ku Alpha FM naagana kuba ekiroto kyete kyali kyakubeera nti akola ku radio. Bayisinganya amanamba, namba z'essimu, bayita olunaku lumu, manager n'amukubira, manager ku Alpha FM n'amukubira, n'amusaba abasisinkane. Bwe basisinkana ne boogera, n'amusaba ababeere nga voicing akalango oba obulango babeere nga bamusasula ssente. Oluddoboozi lye beegomba ne bamusaba akole n'agaana ne bamusaba kale abeere nga bayambako ku voicing obulango nga bwe bamusasula awo n'akkiriza. Basigalanga nga bakwatagana mu nsonga y'obulango nga bafuna obulango bw'oku voicing nga Suzan Makula yabukolako. Waayitawo ekiseera akabanga akawera ne baddamu ne boogerako naye ku nsonga y'okubeera ng'akola ku radio. Ne bamulemerako oba ng'ambe oba ne bamukuba akalimi ne bamugamba basobola okubeera nga bamutraininga okubeera ng'atandika okukola ku radio. Oluvannyuma yamala n'akkiriza. Oluvannyuma lw'emyezi mukaaga egy'okumutraininga bamugamba agende atandika okubeera nga akola ku mpewo balabe nti oba bye babadde bamutraininga abiyize oba nti kati asobola okutandika okukola. Ne bamuteeka ku mpewo n'akola naye nga tamanyi, Suzan ye nga tamanyi nti ali ku mpewo. Bamutegeeza luvannyuma nga amaze okuva ku mpewo nga ne programu ewedde gye baali baliko, naye nga buli kimu kyali kirungi, buli kimu kyali oke. Awo ne babeera nga bamuwa omulimu era okuva n'olwo n'atandika okubeera nga akola ku radio n'atandikira awo ku Alpha FM. Mu mwaka gwa 2014 Suzan Makula yarizayininga, ne before okurizayininga yalinawo abamwetaaga nkwe kulaba ke FM, Cruise FM, Mbarara, SMS Company mu Kampala. Naye nga ye kyayagala ye ng'omukazi akyasinga okutunuulira oba ye nga kye yeetaaga oba kye yeegomba ng'ayagala kutambuliza bulamu bwe ku musingi ogw'eddiini ye oba ogw'obulokole. Naye nga yali mukyala mukatuliki, naye we yaviira ku Alpha FM yali amaze okulokoka. Kati ebiseera bwe yali resigningira, Pastor Bujingo yali atandiseewo Salt FM, Salt Radio. Kati manager omu owa Salt FM bali bakolako bonna ku Alpha FM n'amuyita bajje babeerenga bakola bonna. Yasooka kugaana ng'agamba nti saagala kukolera abapasita tebaagala kusasula biki, n'amukuba akalimi n'amugamba nti Pastor Bujingo musajja mulokole, musajja atya Katonda, musajja ayogera asasula bulungi. Kugamba n'afuba okulaba ng'amwagazisa ekintu. Oluvannyuma yamala n'akkiriza n'agenda ne batandika okubeera nga bakola bonna, oba n'atandika okubeera ng'akola ku Salt FM era ng'akola nga music scheduler and music manager mpaka esaawa zino. Ku Salt TV Suzan Makula akola n'abakyala basatu nga akola ku junction nga hosti nga ye Pavini Senkubuge, nga Pavini oyo muwala w'omu ku bakazanyiikirizi ba abasinga obunene mu Uganda era nga oyo kazanyiikirizi y'omu ku ba manager ba Salt Media nga amannya ye omwami Charles James Senkubuge, nga programu eyo ebeerayo ku Mande saawa nnya paka ttaano ez'ekiro nga kwekuli ne Aunt Sue. Makula akola ne programu endala ey'okumakya eyitibwa Zibula Atudde
tambula n'okumanya ng'okusinga yeetoolodde ku byabulamu n'obulamu obwa bulijjo. Makula alina oba y'omu ku bantu abalina restaurants ennene ku oba kangambe nti alina restaurant ennene ku Kanani Church nga restaurant yeyo eserving abantu babeera bazze okusaba era nga nnene nnene ddala era ng'essaawa zino a planning okukola eddwaliro ewakiso ku kyalo kye bayita Nakedde a planning okukola eddwaliro kuba ayagala nnyo ebintu by'okutambuza oba okujjanjaba kale obulamu bw'abantu abyagala nnyo. Suzan Makula mukyala mufumbo eri pasta Aloysius Bujingo mufumbo mu bufumbo obwa ngamba obwa kale wa traditional nga pasta Bujingo yo businessman era nga pasta ng'emabega kawo bayawukana ne mukyala we Pastor Teddy Naruswa Bujingo oluvannyuma lw'emyaka 29 egy'obufumbo obutukuvu. Nga Pastor Bujingo oyo ye nannyini alina House of Prayer Ministries in Makerere Kinoni, Makerere Kikoni, Kampala nga ye Kanani Church era ye nannyini Sort Media nga kwe kuli Sort TV ne Sort Radio. Bamanyagana ddi era batandika ddi okweyagala? Pastor Bujingo ne Suzan Makula bemanyi oba beetegeera okumala emyaka nga 10 egiyise. Beetegeera batya? Beetegeera nga bonna baali bakozi oba baali bakozi ku Pastor Serada's Media Empire nga Suzan Makula yali presenter ku Alpha Radio nga we nabagambye nga Pastor Bujingo yali pastor ku church ate nga presenter ku Impact FM. Ne relationship yabwe yatandika mu mwaka gwa 2016. Mu mwaka ogwo gwa 2016 batandika okubeera nga bedatinga era bwe waayitawo akabanga katono ne batandika okubeera nga babeera bonna mu kyama ng'abantu abangi tebamanyi mpaka mu mwaka gwa 2019 bwe byavaayo mu mawulire buli wamu ne bakitegeera ensi yonna n'ekitegeera nga bwe beeyagala ne bikyakira ddala mpaka na kati bikyatambula. Era nga Pastor Bujingo na proposinga Suzan Makula ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogw'ekkumi mu mwaka gwa 2019 nga baali ku Independence Night Prayer ku Mandela National Stadium gye baali era ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka 2021 ne bakola okukyala kwabwe era ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogwa December omwaka 2021 ne bakola okwanjula kwabwe era nga mu Buganda oba nga tuzze mu bintu by'ebika ebyaki ebeera nabwo bubeera bufumbo obutukuvu ng'obuzizza mu by'ekiganda ndowooza w'oyinza okubitegeera oba kale tugiyite traditional marriage ng'oluvannyuma baamala ne batwala omusango ogwo mu kkooti akageri ke bali nti baddiini ya kikatuliki tebakkiriza kubeera nga n'abalokole tebakkiriza kubeera nga bawasa omukyala asukka mwomu kuba yali yateekako dda empeta era nga baakubadde ebirayiro ne Teddy Bujingo
Ate ne baawukana, Ted Bujingo yali yagaana divorce. So, misango ne gigenda mu kkooti. Naye, baamala ne bavaayo kakalu ka kkooti aka ssente. Era bali wabweru nga bwe bazisasula mpola mpola ate n'oluvannyuma ne Ted nalusa Bujingo ne n'amala nakkiriza okukola divorce nga talina kyakkola era very soon embaga egenda kubeerawo era ngenda kubeera nga ngibaleetera waneeno ku olukoso extra celebrity gospel. Suzan Makula mukyala muzadde alina omwana omu. Ng'omwana oyo yamuzaala mu boyfriend we, relationships ze yabeera nazo before nga tannasanga Pastor Bujingo. Ng'omwana oyo omwana mulenzi ng'amannya ge ye Felani Nio Elijah. Nga tebalina mwana na Pastor Bujingo kubanga Suzan yali yagamba nti ayagala bafune omwana nga bamaze kukola mbaga, nga bamaze kugattibwa, bamaze kufumbiriganwa mu butongole. Era ng'ebbanga lyonna kye babadde balinda kati essaawa zino we njogerera basuubira bebi. Suzan Makula ali lubuto essaawa yonna basuubira bebi ajja akagerya emikolo ke gyawedde. So kino kinsobodde okubeera ng'amatuusako ku bulamu bwa Suzan yakubeera nga mbaleetera ebisingako awo. Mebali kubeera ng'okyali ku olukusa extra celebrity gospel. Don't forget to subscribe, like, share and comment and don't forget to click on the notification bell. Thank you.